It is the final channel. Be in the know. Chameleon. Chameleon embedded tabuse. Amalwe kano kakutusi wako Dreamline Pictures 256 makafuruba kube vifanani. Wano mugwanga. Oba wakafuruba kamera wano mugwanga. Kwa wawo ya kala kamera wak. Oba toki lida wa Dreamline Pictures. Chameleon. Waliwa mauli la gavude yo. Weekend ungetandika. Nozo baro wakubiti hawa. Gava yonga balaka Chameleon. Mulwadde. Aina kansa we mimiro. Kansa we mimiro. Ya kute Chameleon. Erali bubi. Era mauli getufuna. Gala ganti Chameleon adusidwa mudwaliro enakasero. Mbeira ambo, sinu unji. Kachi aligambo, tuchaga no nyeleza. Nenga kuplatform wezenja ulo. Zubade honti Chameleon ye chanze, tayagala kumira dagala, tayagala chi. Nenga. Ngele musajja ono janyo wa mwaka sigala bambi. No kuyimba, Chameleon musajja wa koa nyo. Manyi koa, nunji. Koa nunji nyo. Na yeko weno. Bagambeli, nachi yeko saku mimiro. Ilai bako gama anti Chameleon. Yafunye kansa we mimiro. Ewe muleta we bilivi inji. Bivera o. Bagamba joko moku yimbo, boku ogira. Aba imbi bati loku funo, vuladobo. Baba kubibobo lango. Gubuli wuli laka lango nga kareka nanyo. Oboli inga ayogiri la wakulu. Sede bisinga bagamba. Chiko mekereze yo mkansa we mimiro. So Dr. Jose Chameleon. Mwege tu waka funa galaga, ndi adusidwa mduwali na kasiro, mumu sabire. Mumu sabire, adenguru, dokita, dokita adenguru, awade ya karwana ganao, nebye guru, saa weno katu wawari, mduwali na kasiro. Telemo yembi agenze nakasirao siwa angusebo, ya kutuse nakasiro. Akabiru kari nya uliru naku katisimanyi, waze ya je guru za agendo koze sate, okugendao. Oba general naleta yokka kalala kugamba Dr. Jose Chameleon yetaga kusabira embeera edde mu nteeko. Bwe tweyongerayo nina tukyali Mayanja family Wizo manizo. Waliwo ebifaananyi ebifulumanga biraga nti Wizo teyeekwese bwekwesi. Mbu naye yakubwa bizibu bwe yali alwana ne Shamba Boy oli era waliwo ekifaananyi ekifulumye nga naye asibye omutwe. Nga balaga nti Shamba Boy mwamulaba kumenyeka kugulu. Na ye ngumi yali evugi de dare banga. Nga newizo na ye. Alinebi wundo bie bia janji hapa. Katisimanyi. Kufukosu yomba mluwanyi. Waliwe nja ulo yoku luwana no kukuba. Weberanga balwa na wombi bekuba. Yasingo kuba munde. Okusinzira kumaulide abadde Wizo. Nga ye yasingo kuba. Lechi gambiwa. Na ye yakosebwa. Katibia ifana nye vidja. Simanyo mane famile yaba Wizo. Mayanja family na yege natandika okusaba compensation. Na yate wavaya mauli la galaga nti Wizo ye yali Kenya. Igamba byali bibuzabuza polisi weremeddeko kati waliyo ekifaananyi kya Wizo ekifulumye. Na kira gambo na ye yakosebwa ku mutwe. Na ye tali bulungi. Kati simanyi. Awo yeyo Mayanja family bweri amauli agafutukeyo. Bwe tweyongerayo Opio. Mujukiro yo loya Charles Opio, Nicolas Opio, mujukiro yo loya mulwanyirizi wa dembe lya abantu dadala abatulugunyizibwa onako olwa lero government egaddewo ebibiina bino NGOs atano munya naneya Nicolas Opio mweri amiri ya matembe owa sedu naye mwali kwegamba ebibiina ebyo government byerabanga ebitajiwagira naye nga babi gaddewo on technical grounds nti balina bye batafayiringa balina bye batakolako so nti bagaddewo ebibiina ebyo NGOs atano munya. Bobi Wine avuddeyo n'ateeka ku mukutu gwe n'agamba bannaaye nabagamba ataloze ku dikiteeta nga Bobi Wine bw'agamba sinze agamba Bobi Wine bw'agamba nze akatengo kange nina mukamanyi bulungi akatengo nina ye Bobi Wine avuddeyo n'agamba nti ataloze ku dikiteeta nga bwayise dikiteeta ye taliyo buli omu ajja kufunako kuziga ye akirabye nga kino kyo kikoleddwa mu ngeri ya byabufuzi naye n'agamba bo bajja kuteekawo support team legal team okulaba nga balwanirira eddembe lya NGOs zino okudda engulu banna bintu bino ebyobufuzi byote biggwa. Zinafa kubyobufuzi ndaba birabe sibitegirira kudala kati ndaba birabe
buli saa olowooza politics awedde abanga atandika, buli olowooza awedde abanga atandika kwegamba ebintu bizibu nnyo. Anyway, katusabe buli kimu kikolerwe mateeka. Kyemmanyi olabeera bakutte on technical grounds osobola okugezaako okiryalinga erinnya lyo. Yiga amawulire endowooza agaliwo olunaku olwaleero. Wano sijja sukkawo okuggyako bba kubalaga. Nyongero bajjukiza, amawulire gano gabatuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafuluwa okkuba ebifaananyi wamu ne Garden Grove College, essomero ery'omulembe S1 S5 we banaata ebyenjigiriza. Ojja kuba weeyunga ku ssomero eryo, olabe nga naawe otangaza ebiseera byo eby'omumaaso. Gwe ayagala ebifaananyi, si ebifaananyi, ekifaananyi ekitalagira ddala nti nakifaananyi ekiraga nti gwego gwennyini, si ekyefaananyiriza, ojja genda ku Dreamline Pictures 256 bakafulube ekyo. Video waaka, mikolo, mbaga, photoshoot, biki byonna, ojja kuba ogenda kwaba abakulu aba Dreamline Pictures obeere nga ofuna ebifaananyi byo eby'omulembe. Sijja sukkawo wano olunaku olwaleero. It is the final channel Binde. No, I'm out. Yola, yola, zinjola, yola. Yola, yola, zinjola, yola. Yola, yola, zinjola, yola. When I were yola, Senjola Yola. Tula kungo manji sabola Abampa giraba nyumirwa choka na bazala wa ambasidula Zesu falu balula Abalala na bafulula Bavu gabi baluwa Baneta nirachibaluma Sirena mavonya Nkuba vyange zesige genya Owe nugu bifa Hankuri ya wanga gonya Atampa giranze wengula Gweneka waini onywa Atewe buzi batulia Tunywa tuba mkusasanya Yola yola, zinjola yola. Yola yola, zinjola yola. Yola yola, zinjola yola. When I were yola, zinjola yola. Zikuwa njovu kumutwe ngomo sota nkubye kumutwe Ekampala nasokela katwe nze na chikuwa na koze samutwe Kai njoga, yoga yoga huu Kashi njola, yola yola huu huu Emoto kanyola, bafani dise kayola Rhyme ndunda, atali na majasi wola Abamanyi bapa kurediti, anako pagwe kola editi Ango baso kofune pamiti, Uganda hip hop kuteke kubajeti Oba weza waleti, osa sulofu ne maketi Uliku siti ya kuwa kaseti, abamba gira mba mwero si saketi Yola yola, zinjola yola Yola yola, zinjola yola Yola yola, zinjola yola When I were yola, zinjola yola Yola yola, zinjola yola Obone na mbole Sentence yone mbenga brand white inga masa Bosu lady nga nangezi white pate zenkuwa Mama fina nga yenzaka mama uli vega gandawa Awa wakizi njolewa nyinga wangobi waini Cricket obo nga nyikuwa ne grovi tene ye unya Zibi iti zisome nga edikeza antia Kamira chiyola Bebe kulwa chiyola Mama fina chiyola Brownie white chiyola Juma seika chiyola Doni zera chiyola Richie gange chiyola Senta bro toto ya chiyola na chi Hasiki zaka sodia Nyenya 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 Zandelo kubi iti Nyenya Jezake naku baby Hama jezake naku baby
Namba njo zake naku, baby. Kasto njo zake naku, ebyango jabiria. Gamuze yinga wa handi sheki. Nyenye zamwe yo buti sheki. Botambulanze ndaba afi kweki. Muchifuba chon ndaba mumiriki sheki. You want a big cassava? Oh yeah. Are you sure, baby? Oh yeah. Will you sign up? Oh yeah. Shadu we don't give it. Uh-huh. Drop it low. Yeah, yeah. I said drop it low. Yeah, yeah. Drop it low. Yeah, yeah. I said drop it low. Yeah, yeah. And now shut my dear. Why? Even after taking my beer. Please. You want to run? Yeah. You want to run? Jaza kenaku, baby. Hama jaza kenaku, baby. Namba jaza kenaku, baby. Kasto jaza kenaku, ebyango jabiria. Muwala, wanji, gwetu myabalete. Okay. Kasto kakasa chigwalelo. Enyote numa bambi bakumazi. Wanji, bangande dikuluzi. You want a big cassava? Oh yeah. Are you sure, baby? Oh yeah. Will you sign up? Oh yeah. Shadu we don't give it. Drop it low. Yeah, yeah. I said drop it low. Yeah, yeah. Drop it low. Yeah, yeah. I said drop it low. Yeah, yeah. You want a man with a Mercedes? Of course. But I saw you in a taxi. Olimba. You were looking hotty. And you took a selfie. Chirabika chanda vya. Jaza kenaku, baby. Hama jaza kenaku, baby. Namba jaza kenaku, baby. Kaston jaza kenaku, ebyango jabiria. Onomana maridadi. Oh yeah. Walai, yakuza rivansi. Obu sende wanga jabiria. Kuba ante kasente wendawa. Ori kuleba ho. You want a big cassava? Oh yeah. Are you sure, baby? Oh yeah. Will you sign up? Oh yeah. Shadu we don't give it. Wanja. Drop it low. Yeah, yeah. I said drop it low. Yeah, yeah. Drop it low. Yeah, yeah. I said drop it low. Yeah, yeah. Zidembo zizamara. Zecheno nyana chirabye. Oluzi naluzize. Nama zija kuganywa. Nyenya, nyenya. Orikure baho, baby. Azigizaka sodia, baby. Zandero, baby. Baby. Green man.